Mukama waffe yeebazibwe. Guno gwe mulundi gwange ogusookedde ddala okuyimirira wano nga sirina top cover ey'omusumba Bishop Stephen Ssenfuma. Kikulu nnyo, tekiyinza kutegeerekeka, naye kikulu okitegeera ng'okirimu. Mulimu ebintu nga tubitegeera tubirimu, mulimu ebintu bye batayigira mu theory ng'okuwuga. You will never learn swimming when you are outside the water. So naffe gye tuli ng'ekkanisa, this is a new experience. Kirala tekinnyonnyolekeka. Mulimu ebintu nga obitegeera mpola mpola. Kyova olaba abantu abamu tukaaba luvannyuma, owakana nojja n'olabako n'osigala ng'owakana n'omuziika, naye nga ebirowoozo bigaba oba oloota oba waliwo waloose ekirooto nga kiwanvu nga bigenda okukya. Edda tulina firimu ze twalabanga, ogenda okulaba firimu sita gw'obadde owagira nga bamuse, ne bamukuba ne bamutta mu firimu, naye twatuukanga ekiseera nga bamaze omutta, Jingo n'agamba kumba abadde aloota. Kakati waliwo ebintu ebimu n'ogamba ngenda okulaba nga bagamba it was another big dream. Egamba waliwo ofuuka ng'omwana omuto nodda mu bya ngenda okulaba. Mukwano gwange presiding apostle Dr. Joseph Serwadda namubikira muzeeyi ku makya, sisangangako buzibu kubikira muntu nga obuzibu bwe nasanga okubikira Pastor Joseph Serwadda. Muzeeyi Serwadda mmanyi, naye amanyidde nnyo mu biri ebyakuwakana, tuwakana n'abasiraamu biki. Ndi mutabani we mu area y'enjiri eyo, era buli we twagendanga ku Impact Radio ng'agamba muzeeyi oleese mukuye mu njiri y'omuntu w'omunda, ono mukuye bw'ataasomere Qur'ani mu muntu w'omunda. Kati nga bwetti bwe tusaaga. Kale bwe namubikira muzeeyi Serwadda yakalubiriza nsi n'agamba gwe mukuye, nkubuulira nkutegeeza, mukuye gw'obika Ssenfuma, gwe mukuye gwe wandibise Ssenfuma, gwe of all people gwe wandibise Ssenfuma. Ne munnyonnyola bana emisumba Serwadda kantabukire, ne mugamba amuzeeyi siina kyakukolera, naye kankuwe ku ssimu ya mami gimpe. Nenjimuwa, yanzirira luvannyuma. Kati kyengezako kugamba nti aziise abantu, alabye okufa, naye tewali yali asuubira ti muzeeyi asobola otuvaako mu budde obufaana bwe buti, kubanga naye aziise twibaziika balabye ekkubo, yali accident, naye tewali abadde amusuubira nti obudde bwe buti taabeewo. So saasira mwenna, baganda bange mwenna,
saasira mami Feva Senfuma. Tewaba omuntu yenna akuyita namwandu kubanga Yesu ye bba wa bannamwandu. Kati teri ayina bbaawe ate n'omuyita namwandu. So namwandu yenna we yeezuulira waluuzingira tayito ey'obwannamwandu. Bwe yeezuula mu Katonda n'alipulesinga gapusi zonna aba takyali namwandu. Then n'abaana bamulekwa, era Bayibuli etugamba ye taata w'abamulekwa. Na buli mulekwa we yeezuulira, olunaku lwe yeezudde oba obudde bw'aba yeezudde, ayeezuula yava mu bwamulekwa aba takyali mulekwa. Era nabwe mumala okwezuula, you simply rise above self-pity and you say, I'm no longer an orphan. I have a father. Mami n'ogamba, I'm no longer a widow. I have a husband. Then it continuing n'obulamu. Kiryo kikulu nnyo kukitegeera. Naffe abadde babikibwako ab'omwoyo, Zabbuli ya 23 esobola otuyambako. Olunyiriri luli mu Zabbuli ey'enkaaga line ey'okutaano. A father of the fatherless, a judge and a protector of the widows is God in his holy habitation. Psalms Zabbuli ey'enkaaga olunyiriri olwokutaano. Olunyiriri olwo luwandiike olumaleyo. Then bonna ababadde babikibwako bishopu, Zabbuli ya 23, naffe ate of course ak'obuntu tekalema kubanga tubadde tumwagala. Okaaba tekirema kubanga sometimes tuyinza okuba obulumi bunajjanga oluusi, oyinza okuba olina kyojjukidde n'okaabamu awo, obwedda nyina moments zenjukira nenkaabamu nzekka. Ndowooza okuva ku Monday saafuluma okwo mu nnyumba nga naye nzijukira there are some memories. Wabaawo memories zojjukiramu n'obaako oba kyomunyiizaamu nakyo n'okirowooza n'ogamba kale naawo singa saamunyiiza. Kwega bibaamu ebyo byonna oba obuntu gwakanga musana kakiro tabulamu. So eri mmwe baganda bange mwenna abakadde aba branches bakulu baffe, eri pastoral team, eri abaweereza, eri worship team, committees ez'enjawulo, administrative teams and the rest. Zabbuli 23 olwaleero ffenna yesobola otuyamba nti Katonda yagira nga abeera omusumba waffe. In fact ye musumba waffe mpaka ye yennyini bwe yeederigeetingira omusumba agenda okutusumba. Kuba Katonda ekyo yakigaba, yakikolako, yakyekolera. Era bw'anaaba yakyekoledde, we shall feel the warmth. Tujja kuwulira ebbugumu eri omuntu yenna gwaba atulekedde. Zabbuli egamba Dawudi yali awo obujulizi. Naga the Lord is my shepherd to feed, to guide and to shield me. Eno Amplified Bible ye etugaziyizaamu negamba Mukama ye musumba wange okundiisa, okunnuŋŋamya n'okunkuuma. To feed, to guide and to shield me. Kakati ffe tetuyina eyo Zabbuli kugyogera ngamba ffe nga baweereza, kugitontoma butontomi ng'abantu abalala. Obasanga nga Mukama ye musumba wange seetaagenga ngaliza. Kati Dawudi yali awo obujulizi bwe. Ffe tuleme kulaaminga bukulaamizi Bayibuli, tugendeko ku level endala ey'okutegeera. Ffe tusabe ekisabe tumugambe, Lord be my shepherd, to guide me, to feed me and to shield me. Mbeerera omusumba
onkuume onnuŋŋamye ate ondiise atuliise n'ekigambo Katonda agire nga atwerisiza mpaka bw'anaderigeetinga muntu yenna musajja yenna oba omukazi yenna oba omwana yenna gwaba aderigeetingidde tube nga tweyongerayo. Kuliko kapaati kali akagamba I shall not lack. Ffe tubeerera essaala tumugambe Mukama tuleme kulaakinga kintu kyonna. Mbeerera omusumba neme kwetaaga kintu kyonna kubanga leero twetaaga, kubanga leero tulaakinga. Kati tuleme kisabanga ekitontomi obutontomi kye batontoma olw'ensonga ekkanisa yamanyiira ebintu by'okutontoma nga bw'owulira n'ennyimba ezimu ze tuyimba. Omugagga yali alambula faamu ye n'alambula ente ze n'alambula ebintu bye, bwe yamala obbirambula n'afuluma n'akebera ku bitabo. Bwe yamala okukebera ku bitabo n'ayimba oluyimba n'agatte muli kitiibwa mu bugagga bwange wadde amaanyi ku lwange seenyumiriza lwa bugagga bwange naye neenyumirizanga mu ggwe. Abalaalo nga bawulira omugagga bwe yavaawo n'abalaalo ne bayimba oluyimba lwe lumu naffe ne batuwaako kopi. Kati leero osanga n'omwavu ayina essigiri yokka nga naye agamba seenyumiriza lwa bugagga bwange. Ekkulu ne libuuza bwo bwe buliwa? Kale ffe tetusaana kukwata bintu bukusu naye tubeere sensible. Zabbuli eno esobola otukolera bwe tugisabiramu. God, Lord, be my shepherd. Be my shepherd to feed me, to guide me, to shield me. Mbeerera omusumba and help me not to lack. Nyamba obuteetaaga. Kubanga Zabbuli ya 37 layini eya 25 egamba nali muto nkuze kutuuka wano sirabangako mutuukirivu ng'alaakinga n'abaana be nga basaba emmere. Sirabangako mutuukirivu ng'alekeddwawo n'abaana be nga basaba emmere. Ekyo kitegeeza ki? Nti agenda okusaba mu Zabbuli eno kyamakulu nnyo ne weetukuza. Tulowoozenga ku kugwanira kwaffe ebiseera ebisinga obungi kituyamba nga tusembera eri Katonda. Kale mbasigira Zabbuli eyo mwenna baweereza bannange. Mukama atubeerera omusumba atugayidinga atukuume atukole byonna era tuleme okulaakinga ekintu kyonna. Ye yennyini atubeerere bbugumu empewo ereme okutuyitamu mpaka bw'anaawa omuntu yenna ebbugumu n'atubikkako ne tusigala nga tugenda mu maaso naye nga tulina omusumba omukulu. Akati Bayibuli neeyongera n'egamba era mu Zabbuli eya 23 nti he makes me lie down in flesh tender green pastures. Annuŋŋamya angalamiriza mu ddundiro ly'omuddo omuto. Kati gwe tokyogera bw'otyo si mwagalamidde. Buno bwali bujulizi bwa Dawudi. Gwe olina wogalamidde abamu muli mu bapangisa abalala musulana mu ntebe. Alinaawe oli awo oyogera Zabbuli mbe bagalamiza mu ddundiro ly'omuddo omuto. Ennaku ekuliko okebera kasimu olaba gavumenti yasindise ssente ze baagambye nga kati gwe tosaba bw'otyo. Gwe gamba make me to lie down in the green pastures. Take me to the green pastures. Feed me with the green pastures. Flesh and tender green pastures. Ngalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, omuddo oguli flesh. Ey'Oluganda yegamba omuto naye bano bagamba guli flesh nga tegulinyiriddwa nga gwe gugenda okuyamba nga guyimiridde. Muddo ogwo ogutagudde ogutayiseeko mukoka gwayita omuddo omuto. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto ey'Oluganda bwetyo bwegamba. So gwe kwatamu ssaala Mukama angalamiza mu ddundiro ly'omuddo omuto. Ntongalamiza mu ddundiro ly'omuddo omulinyirire, omuddo omukadde, omuddo ogutagenda kunkolera, omuddo oguleme kundwaza. Nteeka mu ddundiro ly'omuddo omuto kubanga nammwe abamu abawuliriza eyo ababadde baliisibwa ng'oliisibwa omusumba muyinza okupaaluuka naye okwekanga ng'oliddemu oluusi omuddo nga teguli fresh ng'oliddehe oba ng'olidde omuddoddo omufuuyire n'eddagala ebbi kwekanga ng'ojje mu bulwadde obw'omwoyo ekivaamu kubula na kufa. Tewe balabye ekkubo lwe yafa twali bato nnyo mu mwoyo. Nze
nga wabeerawo embansabira nga tetulina nnyona ng'obulokozi tubulimu bubeezi tebutuliimu ffe tubulimu naye nga bo tebutuliimu twagala ddeewo naye era saali mutonzekka kubanga n'abayimbi era balinnya ku kituuti nga praise tebakyakuba ya Yesu ngendo ngevuga kuliikayo ddeewo ddeewo weebala okudda olwo yagenze ebweru nadda ye praise yabanga ku kituuti kakati nga ffe ebyo byetwagala naye ddeewo lwe yagwa lwe yafa oba lwe yawummula n'engwa okumalayo akabanga akaneneko nagwayo emyezi mingi n'okwemulugunya okwenkaniddeawo banga obuto bwalimu bungi kyeŋŋamba beera nga weekuuma nnyo ne mukusabako ate ne mukutambulatambulako oleme kulya buli muddo oba olyawo kiyinza oba oluusi okutabula bulamu bwo si byakkukanga mu ngeri enjawulo naye nkubuulira experience gye nayitamu era namaliriza ndi wafu ngenza awafu bwe wati wesijja kubiddamu nakubibagamba okay ati wano wagambira nti angalamiza mu ddundiro ly'omuddo omuto gwe saba mukama angalamiza mu ddundiro ly'omuddo omuto okugalamiza mu ddundiro ly'omuddo omuto okugalamiza that is settlement akugalamiza n'owummulira mu ddundiro ly'omuddo omuto n'osetolinga nga waliwo omuddo nga toliraakinga kintu kyonna okugalamira oba tostrugglinga wakati mu kulya olyanga by all sides okyuka eno ng'ogalamidde n'olya n'eno ng'ogalamidde n'olya nga tokya strugglinga nnyo kisusse Dawudi bw'atyo bwe yali lwakyali bw'atyo kubanga olunyiri olusooka luga the Lord is my shepherd akantu akasooka kapaati ako ke kasalawo the Lord is my shepherd ako kokka ke kakavalinga ebisigadde byonna eby'omunda Dawudi okulyanga n'atunyumiza atuwa bujulizi ye bamugalamiza ku beach mu muddo omuto ne bamutwala ku mabbali g'amazzi amateefu lwe lunyiri olwokubiri he makes me lie down in the fresh tender green pastures and he leads me beside the still and restful waters antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu lwe lunyiriri olwokubiri lwe lunyiriri olwo olwokubiri tosooka ddujjako he makes me lie down in green pastures and he leads me in fact lwe lunyiriri olwokubiri lwetubadde tukyagenda mu maaso he leads me beside the still and restful waters antwala ku mabbali g'amazzi agateese bwe bagamba still waters ge mazzi agatabeerako mayengo ng'oyinza n'okujja ng'odduka ng'olowooza seminti nga tekuli wadde ekinyeenya kyonna gye yamutwalanga Dawudi n'amutambuliza ku mabbali ag'amazzi amateefu wadde ate era nago mateefu naye yamuprotectinga nnyo ng'ate nago agamutambuliza ku mabbali kubanga okuteeka kw'amazzi tekutegeeza nti wanolonga sinking object ngamba sinking object nti tokyali kintu ekikkayo mu mazzi wadde nago gateese naye era tayagala oyonoonekeremu ekirala amateefu tegategeeza bwe gateekera ggwe gaba gateekedde ggwe wekka mubaamu n'ebirala ebizibu ennyo oluusi goonya ziyinza okubaamu naye nga go gateese ng'ekigaliko kyokka tekuli muyaga tekuli nga tegaraging tekuli muweevuzi zino amayengo nga tegaliiko kyavudde agamba he leads me beside the still water already amazzi gali still naye nago n'atagamuyisaamu n'amutambuliza ate wabbali nga gena okuwummula gawummudde kaakati eyeebeera essaalayo ntambuliza ku mabbali g'amazzi amateefu kubanga wano we tuli mu katyabaga kanene nti amayinja gasiikuula amazzi ebintu bisiikuula amazzi malayika asobola okugwamu nga naye si malayika wa musana ne gasiikuuka tuli mu kaseera ng'obunnabbi bugenda kuyitiŋŋana nga buva sayidi ne sayidi nga buyitira mu ffeffe nnyini abakulembeze nga buyitira mu sayidi zonna bujja kuyitira mu bakadde ebirooto bigenda kuyitiŋŋana nga byonna tebikwatagana mugenda kuwulira guidance okuva mu bakulembeze ab'enjawulo nga buli omu ayogera kike nga buli omu ayina byannyonnyola nga buli omu ayina okuluŋŋamya kwaleeta ebyo byonna biyinza okusiikuula amazzi kati mmwe ng'endiga mulina kukola mutya zabuli yiyo ya bulijjo gye tumanyi
abatambulize ku mabbali ag'amazzi agateese. bw'oloota ekirooto tosooka kukipapira, kiweemu akadde, kirowooze olw'ensonga enkumi n'enkumi z'abantu twaloose nga muzeeyi akomyewo, naye ekyewuunyisa tewali agenda kucekinga birooto bye. nakwebuuza naye ddala byendoota, oli aloota leero ekitatuukiridde era naddamu n'aloota, n'aba n'obuvumu era obugenda mu maaso. kaakati obulamu obwo obuteekebera obwo buba bubi. basumba abanene baloota, twaloota naye lwakuba omupentekooti Katonda yamukola ng'obukalu buba bungi nnyo, ye tasemba nakyo. mupentekooti tasomba nakyo, tayinza nakwenyamira n'agamba ani yandoosezza, tekibanga ekisaawe kyange eky'ebirooto kyawambibwa, lwaki nalabye ntya. naabanga naye muli yeddamu ne yeebuuza ebibuuzo, sijja kulimba nange nalootako nga muzeeyi akomyewo, namulootako nga ndi naye ng'akooye nnyo. kyekirooto kye naloota, era sijja kubalimbira bwereere. nalwawo nnyo okuwaayo nga nkyakkiriza mu kirooto kiri, naye nze ku lwokusatu ekirooto ekyo ekyange lwe nakisazaamu nembaaga sikyayina kukkiriza kwonna, era n'essaala ezange ne zikomaawo olunaku lwokusatu. naye nga ffenna twaloose, naye muli bagumu. oli awo obunabbi ne butatuukirira n'ayongera, naawe obulala nga ye teyeebuuza yalagula bulaguzi. so kyeŋŋamba waliwo ebintu bingi ebigenda okubasiikuula eyo. ate naloota bwe nti, ate nze naloota bwe nti, ate nze olunaku lumu nalootera ddala bwe nti. ebyo byonna gagenda kuba mazzi, mayengo gagenda kuva eruuyi n'eruuyi, naye musigale nga muli solid ng'abaana, ng'abaweereza, ng'abasumba, musigale nga muli solid. gwe ebintu byonna bikwata empola. Katonda bayibuli egamba si mmwe mwannonda, nze nabalonda. ekkanisa si ya muntu, eno kyaki n'endala zonna mwenna mubeere n'amagezi agamanya ekkanisa ya Kristo. ekkanisa ya Kristo Katonda ye yakifiirira n'akisasulira n'ateekawo omusumba, n'alonda abantu obuweereza 5 mu Befeso 4, obuweereza 5, abatume, bannabbi, ababuulizi b'enjiri, abasumba n'abasomesa. mbuye n'agaba nga bwe yayagalanga, nga ye bwe yayagalanga, so si ng'omuntu bwe yayagalanga. era mu by'obusika teriyo muntu yenna mu nsi yonna bw'aba alaamira ekkanisa nga ya Kristo. ezo ziba nsobi. nze nabagamba ndiwo kulambika kanisa ng'omubiri gwa Kristo gwonna. olaama ebintu byo byonna, n'olaama ennimiro zo, n'olaama buli kintu kyonna. bwano ekkanisa otegeka ntegeke, n'ogitegeka butegesi, oba n'oba ng'oli mulamu n'okomawo n'ogamba mwoyo wa Mukama ali ku nze aŋŋambye nkufukeko amafuta. kati mu bayibuli ebyo byebirimu, tebiriimu kulaamira mafuta, temuliimu kulaamira buweereza, temuliimu kulaama kuyitibwa. eyo nsonga nkulu nnyo eri abaagala okuyiga. eri abaakajanja tebayinza eyo kugitegeera, kubanga bayibuli egamba mu Danyeri 12 olunyiriro lw'10 nti ababi tebagenda kutegeera. naye bangi abalyerongoosa abalitegeera. mu Danyeri 12, many shall purify themselves and make themselves white and be tried, smelted and refined, but the wicked shall do wickedly, and none of the wicked shall understand. But the teachers and those who are wise shall understand. Eno no amplified eteekamu obugambo ti abasomesa n'abategeera bajja kutegeera. kati ebintu ebimu bye mbabuulira, mulimu bacritics bange bajja kusalamu bwe basazeemu babeeko enzivuunula gye babivuunudde. but who cares? Ndiwo okukola kwagala kwa Katonda kyatadde ku mutima
kyembabuulire no kirasi yamwe omutukuvu era kuva jjo nsaba Mukama naye nga ekyo kye nawulidde ku mutima gwange kyembagamba bwe tuddayo wali bwe tuddayo ku Zabbuli yaffe nti Katonda yajja otukolera ebintu temugwamu mu mazzi. Kati mwe abantu abalala naddala nga tobadde mu bukulembeze temupakusa mbeera. I mean, let us keep together. Let us keep together as children, as servants of God. Nke kanisa ya Katonda tumanyi nti ya Mukama. Yesu yagamba ndizimba kanisa yange n'amaanyi g'emagombe tegali giyinza. Ekyo yakyogera eri Matayo sura ya 16 layini ndowooza okuva ku 18 n'agamba and I tell you Peter, I will build my church. Ng'agezaako gamba Peetero kuba Peetero by the end of the day yali agenda kuba mukulembeze. Ye Matayo 16 layini ya 18 n'agamba and I tell you, you are Peter. Mu Lugiriki kye bayita Petros, ekitegeeza a large piece of rock, tundutundu ly'olwazi. N'agamba nti and on this rock I will build my church. Kati my yakiteekana mu kapitoleta ng'alinga agamba Peetero ti ekkanisa ejja kusigala nga yange, nja kutuuka ekiseera nkuwa obuvunaanyizibwa naye the church is mine, a church yange. And the gates of Hades, over the powers of the infernal region, n'amaanyi g'emagombe tegali giyinza, shall not overpower it or be strong to its detriment, or to hold out against it. Akati ekyo byebigambo ebimu abavunula Bayibuli eyo baali bannamateeka byamateeka like detriment, kifaanana nga loss. Mbu tekisobola, mbu amaanyi g'emagombe tegali giyinza. Kati ono kyavudde atuwayo ebigambo ti oba amagombe tegali bagamaanyi to its detriment, okutuuka okusuuza ekkanisa, okubaako kye gagisuuza, or hold out against it, oba okugiyimukiramu tegagenda kugiyinza. Ye Matayo 16:18 naye nzigumiza akagambo my church, ekkanisa ya Kristo. Kakati ekkanisa bw'emala okuba nga ya Kristo, mzimba buvumu bwammwe mwenna. Kristo asobola bulungi nnyo okukibayamba oba okukituyamba, n'atuluŋŋamya, n'atuwa omusumba, yenna gw'aba atuwadde, yenna gw'aba atuwadde. Neebaza Katonda. Olunaku lumu muzeeyi abadde tannafa yampita n'aŋŋamba ŋŋenda mpulira Mukama ŋŋamba mbeeko gwe nkwasa obuweereza, naye nkyamunoonya, omutima gukwata ono gumuta, gukwata ono gumuta, gukwata ono. Akati ne muddamu ne mugamba nze ati mutima nze ntambulira naye mwalaali saagala okubanga pretense omuntu n'alaba okufa bwe kutyo oba embeera bwe ziti nga naye asigadde akola ebyekiyaye ng'alimbalimba, oyo mbabuulira aba tajja kutereera, aba tajja kutereera. Gwe bw'olaba ng'omuntu amasannyalaze gakakubye ate n'addayo n'alinnya omuti, oyo mumanye ye yasoose okusootinga nga tekannasootinga. Kaakati mu mbeera bweti tetulina kulimbamu kantu n'akamu, tulina kubeera very strong. Akati muzeeyi bw'ambuuza yanoonya kirowoozo kyange, ndowooza nga yeebuuziza Katonda tannafuna ansa, ne muwa nze amagezi ng'ag'obuntu kuba nze ekimba ku mutima kyenjogera. Kale ne mugamba ti omuntu yenna gw'olonze gw'otuwadde asobola otukulembera. N'aŋŋamba gw'owulira, nze ne mugamba mother already we respect her. N'asiriikirira n'antunuulira ne mugamba that lady can lead us. It was a discussion mu office ye. Era nze ne mugambirawo I will stand again, nja kuyimirira emabega.
ew'omuntu yenna namuwa assurance kubanga mu baana bakimanyi nti mukuye waddaluddalu ebityo bwazaala omulalu yamumanya enseene zigwa kwa misana akati ye amanyi mutabani we amanyi mukuye kyawulira akyogera ne bwe kibanga kibadde kuye so saagala ogambe mukuye obuvumu abujjewa bo bannange bamanyi nti muzeeyi ne bwabaawo siina kyentya kwogera kale bwe ntyo nze naleka muwadde suggestion kirowoozo ekyo kye namuwa naye mbaako ne gwe nkinyumiriza mikwano gyange balinga basatu era ne bambuuza omugambye otya koze bwe nti kimugambye mugaa tusobola we can continue with whatsoever olw'ensonga era tubaddewo nga yatukulembera era mukwetoowaza si lwakuba nti ebiwandiiko bye binene nnyo si lwakuba nti ki but we submitted under him tubadde twasubmitting mbaddewo wano for 23 years si lwakuba nti siraba mataka wenyinza nange okukola ki si lwakuba nti enjiri mukuye ejja kunzigwako si lwakuba nti muzeeyi yabadde ampa ebyokubuulira nedda naye he taught us submission, he taught us humbleness, humility. Kati yatuyigiriza yatuwa core values. Akati mikwano gyange njagala okubagamba don't worry mwete mubeeranga emitima gibeewanise nakuga gwe beeranga osaba katonda omuntu yenna gwatuleetedde oba mother we are ready to follow to obey to kubanga nze muzeeyi namusuubiza namugamba I cannot be a threat to the church, can't anyone. Era namugereza ku kaana akato ku kawala ke akaana kafa akato ke ka Revelation kagaalo ne mugamba nze nkubuulira Katonda ayinza n'okuba yali antoowaza nti naloota ekirooto nga Revelation ye musumba naye ndowooza Katonda agezaako kuntoowaza era nakibagamba babiri ne mother waali bw'aba banaba abirowoozaako bino bwanaba positive eri bino byenjogera eri bino byenjogera kubanga omuntu bw'aba akuwuliriza ng'akuwuliza agamba kampulire mukuye ng'ali wakebera buli kantu omaliriza mukuye omwesitaddeko naye bw'oba positive mukuye is so profitable and good talina buzibu kubanga ye akubuulirirawo kyonna nze mbeerawo for collections mbeerawo for collections kusaza layini kakati nakibagamba nti sibalimba naloose kanu ka Revelation akato nga kapraisinga ne mukajjayo ne mukawongayo ne mukawaayo eri ekyaki ebyo birooto byange just birooto sitera kwesibako nnyo bimu kubanga oluusi nkuba missinga target waliwo olwendoota ebirala ne bibaawo waliwo ebyendoota ne bitabaawo kati mbigenda mpola mala bikebera siri nabbi siri nnyoki naye nkebera neneetegereza ekindwa ku mutima nenkiwandiika nenkisabiramuko so kyeŋŋamba nti si kubanga ate kati abankyawa bagenda kukwata ekyo mukuye yagambye mu Revelation musuba mukuye Katonda ajja kukuba omumwa ogwo bintu bino mbigenda empola naye nze kyengezaako okubagamba we are submissive don't worry we are still together ffe tujja kwekuŋŋaanya mpolampola Mukama kyonna kyanaaba agambye Katonda ekkanisa yiye I'll build my church agumiza akagambo my church bakubaba abasumba bawubwa ne bagamba ekkanisa ya musumba gundi ekkanisa ya musumba Kavuma nsanga wano ku kanisa ya musumba Matayo lwakuba ekyaki mwazitwala naye tewandibadde nga bona ware Musa okutambula nga yeeraliikirira olugendo for what waliwo nnyiniro waliwo empagi ebatambuza emisana kire kati tubadde mu kire ng'obudde bwa misana naye enzikiza yazze kati what can happen era yennyini yeyabawanga ekire yeyabawanga n'empagi ey'omuliro eyabakyusizanga n'alaba nti kati obudde buzibye mpagi ya muliro
era empagi y'omuliro ne bakulembera ne basigala nga batambula even in the night. Ne mu kiro baasigala batambula, emisana ekire ne kijja kubanga baali balaba bulungi. Kaakati katubale nga bishopu yabadde ekire ekitukulembera ne tutambula olugendo, si lwakuba nti saalumiddwa. Nze nabadde sobola kwogera, I'm telling you, nabadde sobola nga toyinza kumpa muzindaalo ne mbaako kyenjogera. Nabadde sisobola bulungi, ndi emotional. Nyinza okujja nga ndi mukalu bwe ntandika okwogera ate nembikabira. Ku kitange nalimu okwogera, mwanyinaze waliwo mwanyinaze yafa nennemu okwogera. Pastor Semakula n'ankwata omuzindaalo n'asomesa. Ku kitange I broke down. Bishop ye yankwata nanyweza. Kati kiyinza okuba kyandimberedde nga kizibu nnyo. Nange kitegeeza bino sibyogera mbazzamu buzamaanyi, sibyogera nti saalumiddwa. Nze muzeeyi yanteekako okuba omusika nga kitange afudde. Muzeeyi nga tubeera yeeka namutambuzanga emakyaki gewaffe amatini ennyo, n'ayimirira nga agamu akutama nabukutami bw'ati n'abeeramu ne kulwamukuye. Kulwamukuye nze muzeeyi anjagadde nnyo. Amidst a lot of mistakes. Oyagala ng'omuntu atalina kintu kyatya kwogera, aba muzibu, tayagalika. So njagala okubagamba bino sibyogera lwakuba saalumiddwa. Nze muzeeyi yeyambatiza, yeyambatiza okunyinyika mu mazzi, baptism, water baptism. Muzeeyi yeyanjawula ku busumba. Kati bino byonna byonna mbibagamba muddemu amaanyi, mumanye nti tugenda kugenda mu maaso kubanga waliwo abajja. Ye wana amaze party alinze kimu, mabanga omwana atudde ebibuuzo
bw'amala obbituula n'amala P7 ne mumukimayo ku ssomero. Bwe bamukimayo ku ssomero abasigadde tebayinza kujaganya nti mpaka ebibuuzo nga bikomyewo. Kakati nze nsigala muko kulunkenko olulala. I look beyond what you see. Kubanga mwe mugabirawo eggulu ne mutandika n'okuzina. Nze naye mbalamu ne ŋŋamba judgment day ate nayo gyeri ate tulina okuyimirira kuba tebinnaggwa. Era kati nze bwe mbanga nfudde muzinanga naye bwe tunaayita wali ku lunaku lw'omusango mpa obugalo nga bansomye bw'alikoola erinnya lyange sirijja kumuyitaba. Olusoma Mukuye Gerard yaŋŋamba Mukuye watambula bulungi wakola bulungi bw'oti omubiri gwali gukwefuukidde n'olwana nagwo n'oguwangula n'ogukulamu n'amannyo n'otuuka ekiseera nga ogwova powerlins otyo wali oyogera nnyo awabamu okwekaagamu noga naye owafiiridde wabyenenyeza ebimu. Akati obanga nti kale nebyewakola bwe nooyiseewo genda otuule ku mukono ogwakutegekerwa. Awo endulu erina okutandikira gy'okujaganya bano abamanyi sayidi eno aba bayiseewo edda nabano aba basigadde eno. Naye bonnange wano nga bwe mulaba bwe muloota ebirooto ne mugamba Mukama yabagambye ate ne biba nga si byebyo. The spiritual world is unpredictable. Musa yali amanyi aleeze Katonda yamugamba jangu wanyonoonera ku mazzi eri ag'e Meriba ne weerabira linnya wano nkutte ng'atuuka ati ku nsi ensuubize. Be yasiibula mu Egypt bamanyi yatuuka. Kyova olaba obwedda nnoonya ebinzizaamu amaanyi bwe bityo kubanga nze siri kugundi ku kulowooza okwammwe si bwe ndowooza nze bwe ntyo. Akati ebinzizaamu amaanyi ye statement ya mami muzeeyi aweereddwa akabanga akawanvu ng'ali mulwadde ne kimuwa time ey'okwerongoosa. Akantu ako kankoledde nnyo amakulu nnyo. Akalala akankoledde amakulu ye mwana wa Bishop Entebbe Pastors Fellowship, Bishop Wadimba alina akantu ka postinze ng'omwana we Omukama yamukwata n'abaako byamulambuza n'amutwala mu ddwaliro baali basabira Bishop. Bw'amutwala mu ddwaliro bw'atuuka muwala oyo awadde obujulizi baakifuna bali ndowooza mu kusaba. Bw'atuuka mu ddwaliro agenda okulaba nga bamalayika bamusitudde nga bamututte mu kifo nga kirungi. Kati nze byonna byempulira mwe muwulirira olokoto mwe mulivayizinga enjiri eyo katugeze eyangenda kufa nja kufa nze mba nnoonya afuta wafudde biki ebiddako nze byennoonya. So mikwano gyange njagala kubagamba ti obwe muntu obanzizaamuko ku maanyi ti naye ffe eno life gwe manya kimu nga tuli wano mu bulamu ti life is a one stage play, no rehearsals. Whatever you are doing it. Kiyingira butereevu mu fayiro y'obulamu bwo. Kati ebimu kyangu nnyo okubyerabira ne bakuleetera buleetezi. Muzeeyi ekirooto kye yasembayo tugamba mwenna mukijjukira. Saagala nnyo kuba sibamalamu bumazimaanyi naye mbagamba nze ndowooza extensively. Mind yange teri closed. Yali ku kiruuti n'atugamba yaloota agenze mu ggulu nga asene kapeeni. Abali positive bayinza obujjukira oba obujulizi nga kapeeni ako tekaali kake. Mukyajjukira kirooto ekyo? Naye bamugamba wano tojja kuyingira. Era ali akitubuulira yakaaba nnyo amaziga naye ebyo byali bimulabula kwerongoosa. Eri tebasala ku standard ya ggulu. Kale kati yo olwe luwedde kati ffe
kyovula abana ababika bagamba he has passed on. Agabye akati. Passing on kugaba kati. Kati the race has been put before us. Olugendo kati lutuweereddwa fe okudduka. Fe kudduka. Kisigadde gye tuli. Akati akatukwasizza. Emyaka gyonna obuweeza gye bumazeewo 25. Bakwasizza akati after the training of 25 years. Yenna gwe bakakwasizza tujja kuddukira lire omu yakwata akati. Abalala ne bawagira lire. Buli omu addukawo katono n'akagaba. Lire is a group. Eba mpaka za group. Nga muddusa kati kamu naye lire yammwe ndi musomesa wa PE wa primary. Abali ebweru bawagira lire. Bano abagidduka buli omu adduka kulaba nga lire yaabwe ewangula gwe bw'otambula empola lire bwefa bonna oba obafiirizza naawe kennyini muba temuwangudde. Therefore ni muntu yenna Katonda bwana batereddewo. We shall continue with life. Why not? Era tujja kuba tumusabira olwa challenges ennyingi ffe abaasoma administration and leadership eziba mu bukulembeze kuba tebiba byangu. Engatto y'omukulu gwaba agenda okudira mu bigere nene teyogerekeka. So baganda bange mbadde nzizeeyo wali kakati kanzireyoko katono antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Ekiddako akomyawo emmeeme yange kubanga awo nagenzeeyo nga mbabuulira amazzi agasiikuuse. Biki ebisiikuula amazzi bye mbagambye? Ebirooto bigenda gasiikuula, obunabbi bugenda gasiikuula, ebigambo bingi bigenda gasiikuula. Buli omu alina omutwe ate buli omu alina kyasobola okuloota. Abamu baloota desires, abalala baloota bye babuulira ennyo. Desires omuntu omutwe gusobola okuzireeta guyinza n'okuwa results olw'okuba oyinamu ebirowoozo. Nze Uganda bwe begenda okusamba omupiira bwe baba banatugoba ntegeererawo lwaki ntandika okweraliikirira nga bulayo wiiki kubanga ndi wa mupiira. Ngutegeererawo endoota wakiri nga tumupiira nga tegugenda, wakiri ndoota nga tukubye 2-3 naye nga gubaddeko obugombe, nga kubadde kubonyaabonya myoyo gyaffe nnyo. Lwaki? Kubanga imagine desires z'omupiira bye mba ndowooza. So tuloota ebintu bingi, tuloota bye tulowooza, tuloota bye twasazeewo. Basinga batera okuloota omuntu gw'aba ayagadde, tayinza kuloota gw'atamanyi. Tinaloota omuntu mu Amerika ng'afaana bw'ati. Najja buzze era aloota kubaliwo nga yamaze dde okukola choice. So mubeere nga mwekuuma mu ngeri ezo, mukwate empola, mujje mpola mpola mujje mpola amazzi galeme tusiikuukako kubanga it is water. Agasiikuuse nago bagaba mazzi, n'agateese gaba mazzi. Taata tuterewo empagi y'omuliro, otherwise the journey had to continue with a pillar or with a cloud. Olugendo lwo lwalina okutambulwa ne lutuukira mu budde bwalwo olugere. Verse 4 nabagambye mu gifule yakusabirangamu. Verse 3 sokoleke verse 3 tumale okusoma. He refreshes and restores my life. Kama ye musumba wange seetaage ngangamiza mu ddundiro ly'omuddo omuto antwala ku mabbali g'amazzi amateefu akomyawo emmeeme yange. Kakati ono olunyiriri alwogedde bw'ati he refreshes and restores my life. Mbo anziza bupya ate nanzizaawo. Refreshing and restoring byawukana. He restores my life. He refreshes my life. Eyebere Sala, refresh me. Refresh us as leaders. Refresh us tusanguleko amaziga tunyweze tuyambe tuyimirire. Ngeyebere Sala yo leero nzize kuba guiding prayer. Ebigambo ebyokwekuumiramu kubanga Bayibuli guiding okulowooza. Nika mulowooze ku bino kubanga okulowooza kintu kiralu nnyo. He leads me in the path of righteousness. Kati gwe tokyogera bwogezi nga Dawudi gamba refresh me, restore my life. Lead me in the path of righteousness. Ntambuliza
mu kkubo ery'obutuukirivu. Obutuukirivu bwe bagamba uprightness, obwesimbu, and right standing with him, n'okuyimirira obulungi naye, not for my earning it, but for his name's sake. Ako kakulu nnyo. Bwe buli muntu yenna ayina ekintu contribution gy'okola leero ku church, tokola ku lwa linnya lyo, toyimirira lwa linnya lyo, ku lwa linnya lye, for his name's sake, ku lw'erinnya lye. Bonna buli alina contribution gy'okola, do it for his name's sake, ng'okikola ku lwa linnya lye. Hallelujah. Kikole ku lwa linnya lye. Eyo sala ogenda gifreezinga otya? Komyawo emmeeme yange, nuŋŋamya amakubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lyo, ku lw'erinnya lyo, nneme kuvumaganyisa linnya lyo. Kubanga omusajja bw'aba akutte obuweereza n'abuleka nga buli solid, emitwe emingi bwe kitulema, erinnya lye livumwa. Erinnya lya Katonda. So for his name's sake, buli kyokola kikolenga ku lwa linnya lya Mukama, erinnya lye ligulumizibwe, si ku lwange. Zabuli 1:15 olusooka agamba sife, sifaayi Mukama, naye erinnya lyo. Sife naye erinnya lyo. Not to us, O Lord, not to us, but your name give glory, for your mercy and loving kindness, and for the sake of your truth and faithfulness. Sife techiri kufe, not to us, O Lord, not to us, but your name. Give the glory for your mercy and loving kindness, and for the sake of your truth and faithfulness. Amen. Church, Mukama atuyambe. Tuli mu kusaba Zabuli 23, mbagayidinga eyo, abaana abawulidde tusabe tutya, togitontoma, gisabiremu. Nuŋŋamya amakubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lyo, nuŋŋamya ku lwa linnya lyo, kubanga banneyiba bonna bakimanyi oli mulokole. Ogenda okwevuluga olwevuluga ogambe nti Mukama teyatusaasidde. Ogenda okwevuluga oggwemu amaanyi, ddaye ku lw'erinnya lya Mukama, sigala ng'oyimiridde. Ku lw'erinnya lya Mukama tokolima, ku lw'erinnya lya Mukama tosala misango, ku lw'erinnya lya Mukama tubeere solid and composed. Zabuli 23:4 agambye newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu ekyesikiriza eky'olumbe, mu kiwonvu ekyesikiriza eky'olumbe, I fear no evil. Newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu ekyesikiriza eky'olumbe, sigenda kutya kabi konna. So mbazzamu amaanyi titemutya. Tuli mu kiwonvu naye tujja kiyitamu kiwonvu. Ate ono agambye na kiwonvu ekyekisiikirize eky'olumbe. Shadow. Siritya kabi konna. Though I walk through the deep sunless valley of the shadow of death, muno temuba light. Kyenayise ekirombo ekire kyekirina tukulembera. I fear or dread no evil. Sigenda kutya oba okujugumira olw'embeera embi yonna ebezze, olw'ebubi obuba bunnumbaganye. For you are with me, kubanga ensonga gye yawa, you are with me. Buli omu byonna by'okola, by'olowooza, ebigambo by'ogenda okwogera, sooka kukyekinga Katonda ali naawe. Kijja tuyamba nnyo buli waaba naawe, oba toyina kirala kyakutya kyonna, buli kyoyogera obeere bold, kubanga gwoba okimanya ali naawe. Agambye asijja kutya kabi konna kubanga gw'oli nange. N'ateekako wansi wali akagambo akalabula ka magezi nnyo, your road. Kati mwenna mube nga mukitegeera ku bigambo bye mugenda okukozesa na buli statements ze tugenda okwogera, nti waliyo akagambo ke bayita road, your road. Kitegeeza Katonda alina omuggo abwatula, aleme kubwatula. Mubeere nga mwegendereza, oleme kwogera bintu nga Katonda naye yafudde. Oleme kuwaayiriza kintu kyonna nga ne Katonda yafudde. Naddala mu budde buno tulabula buli muntu yenna. Endwadde eri mu kutambula, olumbe luli mu kutambula.
buli omusiiga musaayi ku mifiiweeto gy'enzizizo kubanga malayika w'okufa ayita. Okufa we kuli kuyita. We are in the shadow of death. Abantu bakunkumuka, mbabuulira abantu bakunkumuka lwakuba Uganda kye yakola. Tolaba tuli mu society ya information, naye era information tetambula. Naye bw'ogenda okubuuza nga Masaka bafudde bwe bati, egindi bafudde bwe bati, abantu bafa. Kati ate nabagamba nti twafunye ekizibu. Either abantu ne batutiisa obanga kye kituufu mu malwaliro kibi nnyo, mu malwaliro togenda mu ddwaliro. Kati abalwalire ewaka ne bafiira ewaka ate abantu ne babeesiikira, which is more dangerous. Kati Uganda twetaagayo ekisa ekirala, abantu bafa. Abantu bafa. Kati ffe abantu b'abantu kizibu olunaku okuggwako nga tebakubikiddeeyo bantu at least babiri. Lwaki? Kubanga ffe gundi sosogramu yaffe nga zirabamu. We have friends mu areas ez'enjawulo. Nyina abazadde b'essomero koza mu teacher. Nyina abayizi benze enfulumya abangi. Natandika okusomesa mu 96. Kati tebereza abayizi abo bonna. Kati abo bonna mbatakiti ku bo. Then ndi wa byamizannyo. Seta linkulira sports wano mu primary schools mu Lubaga. Ejo najonna mikwano gyange kugamba staffing abasomesa abo bonna mikwano gyange. Ntambula amakanisa buli wiki notambula kanisa nga 3 kunya. Abo bonna mikwano gyange. Ndi mukwano gw'abavubuka, ndi mukwano gw'abaki. Kakati mfuna nnyo information sinze nginoonya ng'abantu bafiira ddala ebya ddala. Kati ekyo kitegeeza ki? Ekyo kitegeeza tambula nga weeteeseteese, tambula nga omanye essaawa yonna oxygeni takyamala. Olaba abula abagagga bakulaga nga waliwo omuntu atuuka naawe omusawo sente mbu. Omusawo n'agamba kale kankuyiyize, n'agenda n'abaako gwateguddeko oxygeni. Ebitanda nga biweddewo n'abaako gwakiteguddeko nga waliwo omugagga ajjala mukwamba ogiyiza 5 gaago agakali kangezeeko. N'abaako gwe bapisaawo n'agenda nga mu 95 ne bamuggyako ne bamutwala mangu ne bamugamba mumuzeeyo eka. N'akutukira waka ng'ono bataddeko omulala. Abasawo nabo ne bagufuula mugano abamu. Naye God has a road and death is inevitable. Kati eyo Zabuli etuyamba etulaga content Katonda by'asobola okukola, naye mulimu n'akagambo your road, omuggo gwo. God only take come to protect, but it can as well punish. Your rod, your staff to guide. And in fact, bibiri, rod to punish and staff to guide. Omuggo mu Luganda tuguyita muggo. Oluga luliko omukonda. Oluga kitegeeza akubisa omuggo ate oluga ne lukuwalula ne lukupendula ne lukugjayo bwe ruti ne lukutereeza. Kati oluga kyeruva lubeera for guidance. Era edda mu Buganda babanga bafumbiza omuntu ng'omusajja bakuwa oluga nga bwe luba eno lukuba ng'ate luzza lukusika ne lukomyawo. Oluga luno omuggogo bye binsanyusa. Kakati awo essaala ogenda gikola otya? To guide, they comfort me. Ebigenda okufula comfortable. Kwata kiriza Mukama omugambe, if it is to punish me. Akuba owakuba abumba engalo. Olugalo n'omugogo bye binsanyusa. Naye ate mu kusaba kw'omanye mu buli kintu kyonna kye tugenda okukola birimu omuggo, birimu oluga. Okufa kye kintu ekitutuukako, ekitubaako buli lunaku, ekitubaako buli mwaka, buli maka gonna ewammwe muyina amalaalo, naye ne watabaawo lesoni n'egi mu bantu gye bayigamu mu kufa. Abantu tebalina lesoni gye bayiga mu kufa. Nze ntera obbiraba eyo yonna, ntera obbiraba mubika, omuntu n'afa n'olaba nga era bakovetingira ebintu nga balabira ddala waliwo abivuddemu. N'ogamba bano emitwe gyo gwo teguyiga ti ngono bwavuddemu n'onaagenda osobola okuvaamu. Abantu balwawo eno lesoni z'okufa abantu tebazitegedde. Tebategedde. So buli kintu kyonna
kyokola manya ono gwokolera talina birabo byokka no njagala baba njagala feeza ne zaabu birimu nange byonna byabirina naye munkwawa akwatiddemu omuggo mwena akwatiddemu oluga wano nakwata feeza ne zaabu woosiriwalira wakubattulira akuba aganze Katonda nkuba. Ekyo kituteekenga mu sense, kituteekenga mu sense. It is unbelievable. Muzeeyi out of the blue nti nga kati ali mu ttaka bannaye birimu ebintu nga olwawo bikkiriza. Ate social media nnungi nnyo naye embi. Buli ssaawa omulaba ng'abuulira, buli ssaawa olaba messages, buli ssaawa okwekanga ng'ogaanyi ng'ate wabaddeyo mu kuziika, okwekanga ng'ogaa tannafa, okwekanga oyinza n'okugusirwa lya nno ddala n'ogaa tetuba twaziiseemu omulala kubanga juzi eno bannakaseke obagwa baabawa omulambo ogutali gwabwe kwegamba ate tebaatuganyiza namulabako tebabikudde nako bano beefuyizafuyiza ate abo abantu oluusi sibagambye bannaye nti muziikule omuntu naye ngamba ebyo byonna birowoozo ebituyita mu mutwe. Nyina ekizibu ekimpitamu mukyogera bajja beefuyizafuyiza esayizi eyo okwekanga nga omuntu bano bagenda okukebera omuntu si waabwe. Si ebintu ebize bibaawo n'olowooza oba byebyo naye nga oluusi kiva ku butakkiriza kale so tuyige buyisi mwemmanye buli omu alina kyagenda okukola, buli alina kyateesa oba olina kyopangirira oba kyogetageta. The road is with him. Alina omuggo okuba kyokka ate alina oluga sobola otugayidinga to protect, to comfort us, sobola otugayidinga. Ye Zabuli eya 23 layini eyokuna eyokutaano gyensembyayo ya kutaano egamba you prepare a table for me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. By brimming cup runs over. Amplified. Egamba ontegekera emmeeza. He prepares a banquet. Kati bino byonna bya bugagga. Katonda buli wakuwa ekifo kyonna nga tonnaba kwesunga biri ku banquet. Sooka olowooze ku balala ayinawo n'akabinja kaateekawo aho ke bayita the enemies. No enemies, no banquet. Agambye, you prepare for me a banquet. And agamba, you serve me a 6-course dinner right in front of my enemies. In the Bible, Pajita MSG message. Pajita message. Aga, you serve me a 6-course dinner. 6-course dinner. Ekimere nga kiriko courses layers mukaaga eyo bagiyita hamburger examburger courses mukaaga bakuteeraawo dinner right in front of my enemies. Katonda yeewuunyisa buli wakugabula ekintu wali ate akikuteera mu maaso g'abalabe awatali balabe takuteerawo mmere tagabulira mu kisenge oba mu kitanda tewali ebyo in front of your enemies. Do you want the dinner? Expect the enemies to be there. Therefore, Katonda wenna gwaba ataddeko obukulembeze ekyo kyamagezi nnyo. Muntu yenna yena kyoba owulidde kyo Katonda kyaba akoze kyonna mujja kikkiriza naye nga mmanye nti buli kintu kyonna enemies are supposed to be there. Tateekaawo mwe bino muyingira mu ttalu omwoyo genda musenye enkalu sitaani bakagatoka akakondo mutwe genda walawala nkyakulengera ebyo si byaliko. He prepares a banquet in front of your enemies. Eri bibadde binyuma naye ate watuusaawo lwaki ongabulira mu maaso g'abalabe bange lwaki tontwala n'endya nga tebalaba. Katonda ekyakikola alumiza ddala omuntu alumya gwe bayita omulabe kyova olaba kyekyamuteekesa geyeena manya amagombe ku levo y'emu n'olusuku Laazaalo asobole okulengera omugagga n'omugagga alengere ku Laazaalo bimulume ekyo kyokka bulumi bungi nnyo
okwenkanakana n'omuliro gw'olimu. Okubanga weegomba naye nga tolituuka ku kye weegomba, ekyo nakyo kibonerezo kinene mu Bayibuli. So baganda bange, ebintu ebyo byonna mubirowooze nti Katonda apreparinga banquet, buli wabala nga ogenze ku level eddako, new level, new devil. Be prepared always. Awaba ebirungi waba n'ebibi, buli wotambulanga lowoozanga opposite y'ebirungi byosanyukiramu ng'ekuli kumpi. Tutambula n'obulamu naye n'okufeera tekuli wala. In front, he prepares a banquet before the enemies. He prepared a feast for me in the presence of my enemies, NLT, to honor me by anointing my head with oil. And yegamba, ekyakikola kuwonalinga. Oli abalabe balaba. Nomira ne babiraba lusu. Before the enemies, kati ekizibu kuvuka ku mmeeza n'otandika kweraliikira abalabe. Ati abalabe taligenda ku mmeeza. You will never go to the banquet if you concentrate on the enemies in front of you. Katonda emmeeza agiteekawo naye gwe buli wolabanga emmeeza omanya waliwo abalabe, visibly or invisibly. Gwe omanya weebali. Ekyo buli mukulembeze yenna bw'okimanya kikuyamba okutambula nga n'abali obayita bakyalibo. Kyova olaba gavumenti ab'opposition tebayita bawakanyi, abawakanya gavumenti ebayita ludda oluwabuzi lwa gavumenti. Luyina okubeerawo in all democratic governments. Wabawo oludda oluwabuzi. Kati abalabe mbalabenga ng'abawabuzi baagale bwagazi, teba bakubaawo Yuda, Yesu teyandibafiiriridde. Yesu yayitayinza kwekomerera naawe. Kale bwe yandigenze nga bw'alina lo niyandikubye omusumaali mu guno omukono, naye ate guno ani yandimugumukubyemu? Ate kyandimwetakisiza kukuulako guno akube muno, ate ne yakuulako guno. Tebyandikoze, tebyandiwakinze out. Vision ye y'okutufiiririra yali yeetaagako abalabe abalina okubaawo awo. So byonna mubyebalize Katonda. Bayibuli etugamba mu Baluumi 8:28, all things work together for good to those who love God and to those who are called according to his purpose. Bintu byonna bikola olw'obulungi eri abaagala Katonda n'eri abo abayitibwa ng'okuteesaako bukuli. Enegamba, and we know that God causes everything to work together for the good of those who love God and are called according to his purpose for them. Amplified yo negamba etya? Amplified negamba nti we are assured and know that God being a partner in their labor, all things work together and are fitting into a plan for good to and for those who love God and are called according to his design and purpose. Nagamba ebintu byonna bikola obulungi seeri mwenna, naye eri abo bokka abaagala Katonda n'eri abo abayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli. Yo message ereeta birala byayo egamba, that's why we can be so sure that every detail in our lives of love for God is worked into something good. Bible zinyumira multiversions zikuwa understanding engazi. Nolwekyo basebo ne bannyabo njagala bazzaamu maanyi obubaka bwange bwonna mbufundikira ngamba ffenna tugume mubeere nga mutusabirako Katonda atuyambe tubeere nga tuli solid enkiiko zonna tubeere nga buya. Let us love ejja tuvuga love one another, let us love. Kubanga bwe twegiraagira twerumaluma it is bad kijja tukolera. Naye buli omu omanye buli omu munno yafiiriddwa. Tetwagala kajanjaga nti gwe wafiiriddwa ennyo, kubanga tewali yafiiriddwako katono. Nti gwe wafiiriddwako kugulu, kale gwe yafiiriddwako mutwe. Nga mbadde mwagamba nti anjagadde nnyo, worship team yafiiriddwa muntu waabwe nnyo. Abasumba ffe ate yabadde munnaffe yatuteeka mu ofiisi. Abagundi buli omu kakati ffenna twafiiriddwa. Kakati mulekwa tebalina kwerumagana, tukwatagane, twagalane, tuyimirire. I mean, let us love one another. Let us respect one another. Let us call one another. Twekubira ku busimu. Luli muzeeyi tubadde tumanyi yavunaanyizibwa ennyo nga ne bwe siteekayo nnyo mutima okubira ku musoke ku ssimu. Alina omusumba we. Naye kati leero mbanyi n'okubirako ku musoke. Alo,
oli bulungi si lwakuba nze musumba naye wano tulina okwebeereramu tulina okwebeererawo n'onkubira kasimu nobuza musumba mukuyo okyaliyo kubanga abantu nange batandise okumbika okumu bwe balika muzeeyi yamaliza afudde kati sigaye ngenda kufa naye banaye mususa okumbika mwambika mulala omukazi omu n'atuuka nankubira nga akaaba naŋŋamba gundi azze wano n'atugamba mbu ofiiridde ddala yenva kati nga nemwewuunya naye si mungikutte ate akaaba n'agamba yogera amazima kakati abalokole bangi bayibuli beega nti yatulokola bwatyo yalokola bwetutyo yalokola nti anokyogera naye nga mubulamba kigamba yalokola ebisirusiru by'ensi eno okwasa abagezigezi ensonyi bayibuli yekyogera sinze nze njogerera ddala ate onaakaaba mugamba mbw ate yogera amazima paka wenamugaa kale enfudde kale ate najjako ate bwe yagiraga ddati lwaki weekubako ekisiraani ati ate nalowooza luvannyuma okugamba tukoledde mu kutya ebintu bino temubikwata with a lot of fear bulwadde weebuli bututta naye tunoonye how to survive, how to kick it out. Tujja kweyongerayo. Life has to continue. Buli olukyanga kwoli oli mulamu. Don't invest your days in the world of the dead. Buli olukyanga oli mulamu kozesa ebyo. Kozesa resources eziriwo. Pray for yourselves. Pray for your people at home. Pray for everybody. Pray for those who are in hospitals. Tuleme kubikolera mu kutya, tuleme bikolera mu kajanja, tuleme bikolera mu kujugumira. God is still with us. Ekirungi yatalwala, ekirungi Katonda tebamuteeka ku oxygen, Katonda tebali muziika, tebali mukola kintu kyonna. So God bless you so much. Kambasabireko. Taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, nkwegayiridde tubeerera omusumba taata. Beera omusumba wange, mbeerera omusumba, beera omusumba w'abantu bonna Mukama w'abakama. Nkwegayiridde tusumbe, tuleme okubulubutira ku nsozi, tuleme okubuna emiwabo, tuleme okugwa mu misege, tuleme okugwa mu ngalembi. Twesumbire nga bwe wasumba Dawudi, tubeere naffe nga tetwetaaga kantu konna. Olwongo obugabirizi bwe bugenda kujja gye tuli. Nkwegayiridde tugabirire taata, nkimanyi gwe teweetaaga kubikira ebintu byonna wabitegedde dda. In fact bibadde mu pulaani zo. In fact byonna obaaweya gw'omanya amagenda gaffe n'amadda. Kabaka w'abakabaka, n'olwekyo tubeerera omusumba, tuyingize mu biwawaatiro byo, tumaamire ng'enkoko bw'emaamira obwana bwayo. Nkwegayiridde otugabirire, otulise omuddo omulungi. Wagamba Yesu nti ayingira mu nze alifuluma, aliraba eddundiro eddungi era aliwummula. Tutwale mu ddundiro eddungi. Beera omusumba waffe, tubeere endiga zo. Wagamba endiga zange zimmanye eddoboozi. Taata, mbeera endiga yo nga mpulira eddoboozi lyo. Onzigula amatwi ag'omwoyo, mpulira eddoboozi lyo. Onuŋŋamyenga buli kiseera. Mbeera endiga ya mu kisibo kyo. Tuleme kubeera bweru. Ffe abatawulira ddoboozi lyo tuli ndiga yaani? N'abamisifa yalinga mu bunnabbi tuli ndiga zaani? Ogambye ezange zimmanye eddoboozi. Mbeerera omusumba, omusumba tusumbe, tusumbe nga byonna obikutte, olugo oluyina, omuggo ogulina, byonna byapulayinga okulaba ng'otutuusa, okulaba nga tugwanira ekitiibwa kyo, okulaba nga tugwanira erinnya eryo. Taata, tubeerera omusumba omulungi, omusumba omulungi. Taata, gwe musumba omulungi. Bayibuli egambye omusumba omulungi awaayo obulamu ku lw'endiga, naye omusumba alundira empeera. Bw'alaba eddubu nga lijja, adduka n'alekawo endiga. Naye gwe waguma, byonna weewaayo. Gwe musumba awaayo obulamu. Kiddira eri ekyayogerwa nti bo omusumba endiga ne zisaasaana. Tuyambe tuleme kusaasaana, tuyambe tubeere bumu. May your word act as Jerry to keep us together.
together as jelly keeps the eggs of the frogs. Together, tukuume mukama wabakama. Totuganya nomu okusasana. Tuyambe tubeere kitole. Tuyambe okweyongerayo. Tuyambe twagalane mukama. Simba okwagala mu makati gaffe. Okwagala okwo kutunyweze ng'olutuula. Tuba kutuwambaatire. Twagalane mbonna. Twagalane mbakulembeze. Twagalane. Tuyambe okuwa ekitiibwa buli muntu yenna gw'olonze kabaka w'abakabaka okugenda mu maaso nannyini ggulu n'ensi. Tata, tubeerera omusumba. We wali omusumba wa Dawudi teyeetaaganga. Naffe tuyambe tuleme kwetaaga. Tuleme kuyaayaana. Tuleme kulya muddo mulinyirire. Tuleme kumala galya. Tuleme okulya tuleme kwetaaga mukama. Dawudi yagamba ye yali muto n'akula n'akaddiwa. Agamba ndi yali muto nkuze kutuuka wano n'okaddiwa nkaddiye. Naye sirabangako mutuukirivu ng'alekeddwawo. N'abaana be nga basaba emmere. Nkwegayiridde tuleme kusabiriza. Tuleme kuyagayaga. Abaana baffe baleme kusabiriza. Nkwegayiridde mukama. Tuyambe otuyimuse. Help us to rise above self-pity. Nkwegayiridde tujjeemu okwekubagiza kwonna. Empewo yonna gitwale. Tuzzeemu amaanyi. Tusobole okuyimirira. Tutambule nga tugenda mu maaso. Nkwegayiridde kabaka w'abakabaka. Tukwate ku mikono. Take us by hand into the future of tomorrow. Send us the pillar of fire so that we can walk with it. Whether darkness or day, Father, we need to keep walking. We have to keep walking. Help us to keep walking. Tuyambe tusigale nga tutambula. Tata Dawudi agamba seetaagenga mbu wamugalamizanga mu ttundo lya muddo muto. Naffe tugalamize buli awali provision. Tutegalamizaawo. Tugalamizaawo tubeerenga wooli. Tuwulirenga tulereddwa. Nkwegayiridde kabaka w'abakabaka. Tuwulirenga tulereddwa. We pray for the warmth that you have been with, Father. Nkwegayiridde tuwe ekisa. Manyi nga gw'oli Katonda alina plan B ate yongebera successful. Teremwa. Obo ina byotegese byonna mukama. Tusaba byotutegekedde bibeere ebirungi. Bibeere ebirungi Taata. Totugalira bweru wanzigi. Nkwegayiridde mu nsonga zonna kabaka w'abakabaka. Malaga tukuŋŋaanya. Otukomyewo mu maaso go. Tugwanira ekisa kyo. Tugwanira okweyongerayo. Tusembeze wooli ate tumanye nga wooli. Tuyambe tumanye nga wooli. Tuyambe buyambi. Tuwalule otuongereyo. Taata tuwalule. Wakati nga tubulubuuta. Tuwamanta ku bisenge ng'abazibe b'amaaso. Naye nkwegayiridde. Tusaba tuwulireyo eddoboozi eddungi. Tuwulireyo eddoboozi eddungi. Taata ogambye nti omusaayi gwa Yesu ogw'okumansirwa mbu gwogera ebigambo ebirungi okusinga ku musaayi gwa Aberi bye gwayogera. Nkwegayiridde tuwulireyo eddoboozi eddungi. Tuwulireyo eddoboozi nga ligamba I'm still with you. Tuwulireyo eddoboozi nga ligamba we shall continue with you. Tuwulireyo eddoboozi nga ligamba sibakyawanga. Tuwulireyo eddoboozi nga ligamba mutereeze wano. Yalanga tulage songa tunatereeza byonna ebyonoonese. Nkwegayiridde totuwaayo eri abalabe. Totuwaayo tuleme okubeera emmere eri abalabe. Tuleme okubeera emmere eri emyoyo emibi. Nkwegayiridde Taata. Tuyambe otuwalule. Tuwalule nga tugwamu amaanyi. Nyweza amavivi agajugumira. Nyweza emikono egijugumira. Nyweza omutima ogujugumira. Nyweza emmeeme zaffe mukama w'abakama. Father, buli kyokola kyonna you a perfect God. Oh, you a perfect God. There is nothing like a coincidence in the kingdom of God, in your kingdom. There is nothing like a coincidence. Tusobola okulaba nga kibadde abrupt naye gy'oli kize replay. Kyevansa nyaniriza enteekateekayo yonna. Nyaniriza enteekateekayo yonna eri abantu bo. Nyaniriza enteekateekayo yonna
eri mikwano gyabadde gy'omusumba Ssenfuma, nyaniriza enteekateeka yo eri abaana ab'omwoyo, nyaniriza enteekateeka yo eri omukyala we, nyaniriza enteekateeka yo eri abaana be, nyaniriza enteekateeka yo eri abo bonna babadde atendeka, nyaniriza enteekateeka yo eri byabadde tannamaliriza mu kulaba kwaffe okw'obuntu, nyaniriza enteekateeka yo eri okugenda kwaffe mu maaso. Wanirira, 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 wanirira Mukama wa bakama. Tugalamize eddundiro ly'omuddo omuto, tutambulize ku mabbali ag'amazzi amateefu, tuyambe obutendalukinga mu bintu bingi, tuyambe obuteesuula mu jjulume, tuyambe tuleme okwesuula mu eddalu lyonna mu ngeri zonna. Taata tuyambe, teeka busolidarite Mukama ey'amaanyi omubi gy'atayinza. Wagamba taata nsabidde abantu bano ng'otusabira mu Yokaana 17 n'ogamba babeere bumu, n'okiddamu emirundi 3 n'ogamba babeere bumu, nga nze bwe ndi obumu naawe Kitange, ensi etegeere nga ggwe wabayita. Taata, our unity will speak a lot to the world. Our unity is going to speak a lot, is going to give a lot of information, is going to define this ministry. Our unity is going to define the type of gospel we have been being fed. Our unity is going to determine our destiny. Our unity is going to decide the trust from people. Our unity, Mukama tuwe obumu, tuwe obumu, tutambulenga tukwataganye, tuwe obumu, tuwe obumu Kabaka wa bakabaka, tuwe obumu. Tumanyi, where there is a vision, there is a provision. There is a table, you have mentioned it in today's message. There is a road also, Father, guide us, teach us, restrain us. Kwegayidde byonna tubyanirize, enteekateeka yonna. Ogambye ofuka amafuta ku mutwe, tufukeeko amafuta, fuka amafuta ku bonna abaweereza, tufukeeko amafuta, fuka amafuta buli muntu anaayimiriranga wano okubaako kyayogera, ekisibo kisigale nga kiggumidde, kisigale nga kitesitinga, kisigale nga kiri emmere ennamu, etali ya ntalo, etali ya kaayana, etali ya kintu kyonna. Kikole Mukama wa bakama, byonna mbisabye nga nzikiriza okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Kama abanyo omukisa, twagala kuwaayo ennamba zaffe. ab'MTN mugenda kukozesa 075 058 540, mu Luzungu 0785 058 540. Aba Airtel mugenda kukozesa 0706 540 102. Mu bufunze mu Luzungu manya, mu Luganda 0706 54 12. God bless you. Let us pray for each other. Let us love one another. Tubeere ne 2x2 watch, 3x3 watch, 4x4 watch. Families, call each other. Mwezeemu amaanyi. Mukama abawe omukisa.